chabula yoni mboto kawa. Ndio kwa sawa anga 10 na. Leo. Standing strong at 57 OZ, 85 cc's. Amanyi mpitibwa sekani rojasi elia nikenemu mpitibwa 555 elia pisijemu kachikacha ya maha kalasu mpuli ya bulonji kubache chiloto change kufuga pichize mpaka wakubanti inga umanyo mzanyo kwa bei msala uta nikena zine zafe chance weleweze gula pichene ni ndizi etabila mudi dalambo tongo. Second position on the podium there. If you have Lato, German, I'm smiling. Hey, are we dancing at the number 2? Yeah, that was the guy riding number 2. Three is none other than Fortune Center Moon, number 55. Is he still here? Thank you, Ronaldo. Now we are awarding the Boda Boda Riders. Ekigendererwa kyange kyalimu okulaba nga tutumbula ebyemizannyo mu Greater Masaka. Kyokola nga twakola track nga mulabe eya pikipiki yekyoseemu mu region. Ne tukola ne double circuit y'emmotoka ate nga twazikola nga ziri permanent, tezigenda kubeerawo nti gya myaka gumu ebiri oba etaano. Twagikolera ddala ng'ekifo kiri permanent nga kya sports. Naye nga ekigendererwa okutumbula ebyemizannyo wamu n'okutumbula business kuba kati wetwogerera Kalisizo yenna water is another good day. Kati abantu abade mu kitundu bonna bakola business ate ne exposure nuno abana abala abaye mitu bade bawulira obulizi ku radio twagala byonna babirabe tusobole fenna fenna okwekulaakulanya mu binyine ebyensawo wabula ne mbuwongo okulaba nga buli omuntu mujjako ekifo.